Kati gwe ne yabadde aweddemu amaanyi. This is the best news I have for you. Nakugamba bampita Dr. Shama, kabaka wa Foreign Affairs. Nkiddamu mu Foreign Affairs ndi kabaka. The only revolutionary command channel, Shama Fat D3 Media. You are doing a mistake. Obuta subscribinga, obutateekako notification buli wenteekayo video. Obiraba ebintu bino. Wabula nga sinnagenda kuwa good news. Nga sinnagenda kuwa good news. Njagala osooka olaba ekintu kino. Abantu abasinga mwabadde disappointed kuba waliwo ne yazze n'angamba watugambye international community eyina okwedistancinga ku Museveni. Lwaki African Union yo ekkiriza ne congratulating Museveni? Kitegeeza emurecognize. Nabagambe no African Union, it is just a bunch of fools. Basiru bonna ba dictator okitegeera bonna kati bo bageza kwekuumira luto. This African Union yennyini yaba disappointing. Kanteke waneno gundi bbiri. Eno ye Tanzania, eno ye Uganda. Bana abasiru bano bo bennyini bebaso ku congratulating Samia Suluhu Hassan ku mivuyo gyonna gye yakola aba African Union. Wabula America uyavayo negamba titubikkiriza. European Union n'ebigaana. Then bana abasiru bano ba overturninga kye bayogera ate ne bamujjako ekifo ne kuki ne ku African Union. So never mind, these are just bunch of fools abatulawo ku African Union. Nabo abeetaaga okuliberatinga kubanga they are birds of the same feathers. Kati babadde bagezaako kukola ki? Simanyi kiki bakola bano. Naye nga these are just bunch of fools abakera ku macha ne basala ebigambo byabwe. So never mind African Union. Kye tulinda nakugamba international community ekolebwa abantu basatu. Tuyina gye bayita America, tuyina Bungereza, tuyina ne France ku side y'aba capitalist. Tuyina Russia, tuyina China ku side y'aba communist. Okitegeera ekintu ekyo abakola Africa bebakola gundi international community bebagikola kubanga bebatula ku United Nations. Okitegeera, so don't mind about these idiots. Bano tebalina kye bategeera. Okitegeera ekintu ekyo, they are just fools. Nabo balinganga these are puppets babiteeka obutesi. Kugambye tulinde bana Uganda bagenda maaso mu kwekalakasa mu ggwanga lya America tetustopinga, nabagenda maaso mu ggwanga lya Bungereza tetustopinga kubanga nakugambye no stage gye tuliko, it is a combination of foreign policy and domestic policy to fight and end this madness gye bayita dictatorship. Wano ye stage gye tuliko bagita human rights. Tuyina capital K. Emu bweti ebulayi bagita kabanje. Kakati kino kyenjagala nkulage gwe munna Uganda na yalabye video yange esooka abasinga mwabadde mugwereddemu amaanyi mwatadde mu comment section n'abagamba batuyita infinite class we batuyita ffe nga ffe. Yes, nti wali wetukola ate abalala bo tebannakola ki tebatuukayo tulengerayo match. Nakugamba ebintu byonna mu nsi bino sibimanyi naye mmanyi kye bayita policies nkiddamu nzimanyi ate mmanyi kye bayita revolution nzimanyi. Nakugambye nti Norbert Mao ekyamuleesezza abantu bano akaliro Museveni tasobola kutufuga nga talina legitimacy. Naye nkugamba nti essaawa eno baagala basike National Unity Platform batandike okututunuza mu 2030 era mu eyo video mwe nabagambidde nti tetwagala batunyumize nti omuntu yenna yina agenda mu kkooti. Tetwagala kuwa Museveni leader of opposition kubanga tubeera tulegitimizinga ekikolobero kiyakoze. Kati gwe munna Uganda njagala osooka olabe kaneeno then nzije tweyongereyo exactly the thing kye nabagambye. Norbert Mao kyekyamulese nga atandise okutulaga nti ni Uganda tugenda kugifuna ne tugenda kugifuna mu 2031 singa National Unity Platform enakkiriza mbu opposition blocks zonna zizimbe solid block ku National Unity Platform zitambulire mu direction yemu kubanga ki National Unity Platform essaawa eno wetuli yeyina okuwa Museveni legitimacy after the stolen elections of 2026 ze bakoze mu January. Museveni talina legitimacy kati naye agenda kutandika kulwanira legitimacy. Kati Norbert Mao yensonga lwaki atandise okutunuza mu 2031 mbubagala bakole transition. Yes, kibagala okukola naye nga senga bakola transition eno nga National Unity Platform wadde Museveni legitimacy kitegeeza nti bagenda tuvuga for another 5 years. Then your government ye bagenda okukola basobola no eliminating His Excellency Kyagulanyi ne bamujjawo. Then bamala okumujjawo ne batuwa owaabwe gwe baagadde. Oba si ekyo asobola okusigalawo nenga bye batufuga. Yensonga lwaki dialogue ziri eza iPod baaziyimiriza mu kaseera akatuufu ke baali balina okukola ki okuzidiscussingiramu. Munna Uganda, we are not going to accept this foolery. National Unity Platform should not legitimize Museveni's tayira nyensonga lwaki ne certificate twagijeeyo. Kakati yessaawo oteeka omubaka wo ku nninga omugambe teri kulayira. Nkiddamu tetugenda kukkiriza National Unity Platform kulonda leader of opposition. Ekyo kikafuwe mbu basobole okutuukiriza agenda za Norbert Mao zatandise kodi okubakuba. Ffe tetukkiriza. Nkiddamu tetukkiriza. Museveni yabbye akalulu dialogue oba Democratic Avenue gye bayita dialogue eri blocked bagiblokinze mu democracy. This is not democracy anymore. No, we are saying not unity. We are not uniting.
as Ugandans abalalinga behind National Unity Platform, the People Power Movement, tukugamba teri bya dialogue wano, teri tugenda kutufuga muzeeyi. Nkiddamu anytime we are coming muna Uganda mwongere okugula fulaga tennakola mulimu gwayo. Nkiddamu fulaga tennakola mulimu gwayo, mugule fulaga muziteeke mu nju. Time ya fulaga ejja tugenda kujjako kyaliona asaaga. Ebikodi byatandise okubakuba abateeka mu mugundi wali abasetting atandika batunuza mu 2031 mbwagendo tuwera transition mbu Uganda ekyukenga Ghana kino nakibagamba time y'okukyukanga Jerry Rawlings, time y'okukyukanga Edgar Lungu, time y'okukyukanga Daniel Arap Moi yaweddeko Norbert Mauto werimba eyo yaweddeko. Tetugenda kukkiriza dialogue yonna wakati wa NUP ne Museveni. Tumugamba we want the stolen election. Ate saawa eno senga tujja forcefully nabagambe temugenda fulumya wadde akajiiko bwe muti, temugenda kafulumya mwabalese democracy naggwako. Ebyo senga mwali mubikola mwali bitadde mu pipeline, then eno session eno mukireeta nemmanga mwasaze okubba kalulu mukozese force mbu ate kati essaawa eno okirete mukiteeseko mukulu. You are joking. Muna Uganda njagala olabeka video kano then nzije tweyongereyo. We are coming. Just watch this. Hostility while cautioning the military against involvement in partisan politics. He says the military should instead safeguard the rights of Ugandans to freely choose their next president. I foresee that my idea of a three-phase transition is unfolding. The first phase of the transition is the period before the 2026 elections, where generally the contradictions are naked before our eyes. Everybody sees the contradictions. Now the second phase is between 2026 and 2031. That's the phase for building consensus, where we talk openly with one another. You would expect that the opposition would galvanize around NUP if only the NUP would allow it. Then they have a strong voice, a policy-oriented debate with no double dealing. If they can do that, and also the NRM would have honest conversation. For us as DP, we are solidly in the NRM block, and we are moving together. And many people within the NRM still don't understand it, but President Museveni understands it. Just like many people in DP still don't understand it. But I do, and it's my duty to bring my party on board. All those issues are going to be settled in the next 5 years. The new Uganda will definitely come after 2031. And sometimes a transition can be prolonged. But we look forward to the day when Ugandans go to vote and the two blocks trust each other enough to say, if this bloc wins, we are safe. Ugandans need to realize that a transition involves good and bad. You are going to have militarists who are trying to roll back democratic gains. You are going to have people who don't respect the law. You are going to have people who act with impunity. But the tendency must be that we must overcome those. Now, I think Uganda is going to move along the line of Ghana. I once said that we are going to have two blocks. Really, politics has generally room for only two blocks, really. So there is now going to be the bloc allied with President Museveni and the NRM, and DP is part of that bloc. And I think there is that bloc that is allied to NUP, but NUP is not doing a good job in attracting people. That's the difference actually between the NUP leader and President Museveni. Whereas President Museveni is doing his best to keep adding, the other one likes division and subtraction. President Museveni is good at multiplication and addition. And that is why you find even the NUP people are talking to him. Oyo
oyo ye Norbert Mao, Minister wa Justice and Constitutional Affairs. They are scared. Batutya. Nakugambye yabbye akalulu. Naye batutya. Tebamanyi kijja. Nakugambye ekijja kisingako ne Geena. Kiddamu omuliro ogujja gusinga Geena. Ate temugenda kufulumya wadde akajiiko. Ekyo nkibakakasa. Olunaku lwe tugenda okukwata fulaga zino. Tukugambe nti kati ekimala kimala. Igwe temugenda kufulumya wadde akajiiko. Nabagamba nti mukyalina Democratic Avenue nga njogera nga asaga nga mulowooza tusinika. Kati Democratic Avenue zikulozingiddwa. Kati gwe ojjamu bitutunuza. Please, that session is closed. Muna Uganda tokkiriza okutunuza mu kintu kya dialogue. National Unity Platform and its leadership. Our eyes are open. Are you betraying Ugandans? Senga mukwata ne mugirigitimizing government ya Museveni kweno session bakulu. Mugenda kuba mutuliddemu olukwe. We want to start to strategize and organize. We send this dictator to hell. Kyetugenda okukola. Mwaba kironze, mwaba kichuzinze. Kati Norbert Mao bakugamba do the right thing in the right place and in the right time. So Toto Siriwaza doing a right thing in the wrong time. We are not there for your madness. Temulowooza, can you account for the people abatiddwa mwaka akalulu? Gwe atuletere ebyekisiru byo. Can you account for these people abatiddwa mwaka akalulu? Can you account for the people who were arrested? Osobola ba accountingira Norbert Mao osobola okutubuulira abaana abasibiddwa emyaka 5 lwaki babasibye. Ukitegere ekintu ekyo mmwe tetuli basiru. Mulowooza nti mugenda kutuzanyirangako mujje mukole ebyammwe. You are messing with another generation, not us. National Unity Platform don't dare us. Temutugezesa. Nkidamu temutugezesa. We love this revolution. We love our party. But we are saying enough is enough. It has to end now. Abafa tugenda kufa. Abana asigalawo bagenda kusigalawo. Uganda has to be liberated. Bebalonze. Ezo kodi zatandise okutukuba to legitimizing government cyawe for another 5 years. We are saying a new Uganda now and it has to be now. Ebyo mwababironze ebbanga lyonna nabadde nga nsomesa nakugamba batuyita ba Infinite Class bampita Dr. Shama kabaka wa Foreign Affairs ako kateekangako tokeerabira nti ono ye kabaka wa Foreign Policy. Okitegeera Jerry Rawlings gwogambako Norbert Mao gwoyogedde ku go mention nti Uganda ekyuka nga Kenya ayogera ku Jerry nga Ghana ayogera ku Jerry Rawlings. Eyo stage yawedde mwaginelectinze mwagitunulidde kyamuli mwagizimudde mwassa abantu over 100 people abatiddwa. Okitegeera ekintu ekyo kati saawa eno gy'otutunuzaamu bwa twetaaga national unity transition and dialogue bakulu and you are rallying opposition yonna egenda kubeera mabega ga national unity platform sengekkiriza. We are not here for your foolishness. We are not here for your foolery. Kyetwazeemu tukitegeera ate tukyagala tukyetaaga kakati munna Uganda. Just prepare yourself. Owulirira wiso manya abamugamba tejja kubeera wiso sayini mugenda kugiraba nkiddamu. Revolution zino uprising nga zibeera organized bulungi nnyo. Wabula ffe tumanya nti kigenda kubaluka bwekiti but we see the signal. Tugiraba nkiddamu tugiraba then we join the crew. Era bwe tugira kwata fulaga yo tugenda kulumba. Buli omu kwata to every tool to your disposal tugenda kutaasa gwanga okulijja mikono gy'ababbi. Babbi akalulu naye kati entebe nakugambye tebagenda gituulamu yo. Kululi bagisitamamu leero tebagenda gituulamu bagenda kuyimiriza nga bali ku gate set. Kyonna kyonna ekijja bagenda kudduka. Nakugambye factors ebbiri ezijjako Museveni. Kati ono atandise okulemesa factor gye bayita domestic uprising gyaliko mbutuka kati twetaaga national unity after killing our people, arresting our people. Kati Norbert Mao, the Minister for Justice and Constitutional Affairs under the stupid dictatorship. Kakati gojo tulaga nti kakati yesawa national unity platform tujegatteko nga lulimbadde temusobola kujegattako. We are not stupid. Tetuli basiru. Muna Uganda saagala bakusiriwaze. Yesawa oteke MP okuninga omugambe teri kulayira. Nti yesawa tukwate secretariat ya national unity platform tubagambe teri kuwa Museveni kujimuwa legitimacy tugenda kujimuwa. Kale wakiri ne tunabira wawe emyaka 5 nga tebalina opposition. Yes, kyetwagala. Tuberewe emyaka 5 nga tebalina opposition kubanga nakugamba in a democracy opposition yegaba legitimacy. Government yetesobola operating nga teyina opposition. Tesobola kugenda mu international funding zonna nga teyina shadow government yayo kubanga democracy is a two-sided sword. It works two sides. Kakati bano bakitegedde national unity platform yazze certificate yeri bategedde ekiddako. Kakati kyensonga bakibaleese mawube atandise okujjambo atuyiya bakulu bemuyiya abalala mugende muyiya abalala abatasoma. But for us we are saying no. Nkiddamu we are saying no. Tuganye ebyo bidalogo byammwe tubiganye. Nkiddamu tubiganye. Okitegeera ekintu ekyo so temutusiriwaza to that extent. Never.
never. So munauganda just get ready for change. Nakugambe tugenda mu Uganda on oba yagala oba tayagala mwe tugenda. Aba byakalulu kabwe mwawangudde kakati ate national unity platform mujagazaaki. National unity platform yabagambyeko mbuno yagala kwegattana bibiina bya opposition mugende mu dialogue yabyogeddeko. Ekiseera ekituufu mwali mulina okukolera ekintu ekyo kyaweddeko Nobert Mao kyaweddeko. Just prepare for our uprising. Just prepare your way to exit Uganda. Just prepare. That time is coming. Yetegekere nchidamu ezo signals zotandise okuba wetegekere time eyejja. Nabagamba mwe muloza tuli basiru naye tugenda bakwata process by process tugenda batusa twagala Uganda egenda kukyuka muna Uganda nakugamba egenda kukyuka kati atandise okwogera ku dialogue ekiseera kye nazoogererako ezaali zina okubeerawo kakati yakulaga nti ekyo bakizimula they need more 5 years mbu balyoke bakole transition eyo mu transition ni Uganda gye twogerako tugifune mu 2031. You are messing with the wrong people. Kyozanyirako tokimanyi tukitegeera tokimanyi nakugambe gwe muna Uganda batuyita ba infinite class we batuyita fe tutopinga wano kye tutakoze teri ajja kikola nakugamba nze information yange gyenkuwa oba ebintu byenkusomesa nza kikola nzekka toyina gyogenda kukisanga just kiki ogenda okukola teekako notification o subscribing o sharingira abantu abalala baweddemu suubo bagambe eni Uganda is coming bino nabye nabakoledde mu video esooka ne bagamba wano wetulaga era mujabbire bako in your lifetime n'obudde tebunaziba sinakola video ziwera 3 bivuddeyo byonna bye ngenda okusomesa kweno stage ogenda kubirabako nkiddamu ogenda kubirabako ate ffe tugamba yesawa Uganda tugifunde mu ffenna tugenda kugifundamu musaaga tugenda kufunda mu Uganda wano mwababbi akalulu abawagira omubbi w'akalulu yes tukiriza mwatuwangudde yes kati mutwagazaaki bakulu mwatuwangudde mutwagazaaki National Unity Platform yagambyeko mbuno eyagala opposition ejigatteko oba eyagala kuleadinga opposition baagala kutusika tubawe lead of opposition kubanga bakimanyi senga tukigana no one is going to do it teri senga tunagana ekintu ekyo okitegera senga tunagana oba lead of opposition teri agenda kukikola not him oyo ye next kuba yafunya abaka batano National Platform bwe ina 5 okitegera ekintu ekyo nayinga president yawa tugamba akaluka president ketwetaaga yes akaluka president ketwetaaga okitegera bamuyinzo gamati kati shama wagize ate kakati yogira obulu bwange bwe nalonze shami mu malende nalonze Honorable Joel Senyonyi nayinga amanjagala kaluka president ketugenda okukola ki nabaddeyo ne kololo nabaddeyo kololo eranga Honorable Shami mu malende maybe fa basoso mu congratulating nga yakawangula akalwako physically nabaddeyo kololo ingamba tikakati esaawa eno Honorable Shami mu wange kwagala nnyo naye tusoke tusabe eri entebe senga munagenda mu parliament eyo abami bano tubeera tuwadde legitimacy wetwaji bagiri emyaka bayongera kamanyiro kutulinnyako kuluno NRM tebateesa nayo kubanga yeefuula buli kaseera nkiddamu NRM tebateesa nayo kati Nobert Mao gwe baagala okuyitamu mbu batukala kate emyaka 5 then balyoke batukwasa obuyinza ng'engeri gye tubwagalamu tetugenda kikiza mbaga mbadde mwagacha Jerry Rawlings twali tulina okikola relief then fe tubawe amnesty kakati mbanga mwagiganye bakulu tugende nga wetuli nkiddamu muve mu byasi kyakyala mwe muyina entebe mwatuwangudde yes Simon yabakama yabalangiridde yes wait for doom mujirinde tugenda kufunda mu Uganda wano nkiddamu tugenda kufunda mu muna Uganda njogera wano bwenti abantu abamugamba ebitya oyogera mu bwogezi nyinza okubanga njogera mu bwogezi naye ekintu kyenkola nkimanyi oyo mwami ali mu fear Museveni ali mu fear nkiddamu ali mu fear kubanga akimanyi ekijja yeyogeza bi statement yo namena kumpi ki speech kyona kyona abadde ayogera ku his excellence Kyagulanyi naye ali mu fear ayagala mu replying tagenda ku replying at this time round taina time yo kubanga akimanyi you are not a legitimate president of Uganda ononya legitimacy janonya yamaze okukikola nga Samia Suluhu Hassan situation jali Samia Suluhu Hassan taina opposition tajirina era ensonga lwaki ali au Tanzania taina kyesobola kukola terina Mshigira tetuna ba Samia Suluhu Hassan nga congratulating Museveni tetanaba kubanga akimanyi ki is in the similar staga tetuna ko ku Rwanda ngi congratulating Museveni lwaki ali mu similar staga yalimu kakati nono naye ajiyingi tetugenda kuwa opposition tulaba mbaka wa parliament atugamba okulayira mugenda kuwulira omuliro mugenda gamba abana abadde batuwagira wano nga batuyira omubiri kiki ekituuseewo teri kuwa Museveni legitimacy tetugenda kugimwa yabbi akalulu otherwise musoke mu deeri kulunaku luliro nyinyi mtu agenti mujjeyo certificate yewe naye certificate yewe banga yaganiddwa tetugenda kuwa legitimacy Nobert Mao byoliko mwerimba so muna Uganda nakugambye twolekedde akaseera akazibu sifefekka ne NRM tugenda kufunda mu Uganda
nakugamba ekintu bakita democracy and human rights. Once democratic avenues are blocked, we are not getting back to democracy. Dialogue mwagiganye ne tulonda akalulu bannayuganda eddoboozi yaffe ne mulibikkako. Togenda kutukalakata myaka 5 mirala mbu mulyoke mutuwe New Uganda mu 2031 ekyo mwerimba. New Uganda is now. Tujetaaga kati otherwise tugenda kugifunda mpaka mu 2031 ate mbaka kasono ajja tuuka n'ekiseera asulewo obuyinza dduke. Mugabe nga bwe yakikola agenda kukikola. Se naye Munnayuganda tulina kukkiriza kutuuka kubanga senga Uganda etuuka ono watuukira okusulawo obuyinza. N'abagabe bagenda kuba batunyize nga tutuuse ku maze. Foreign policy ne domestic policy zigenda kwegatta kulwanyisa muntu. Wabula nkugambye revolution egenda kulwanyisa gwe munnansi. Gwe kennyini revolution ene egenda kulwanyisa. That is the bad news I have. But get ready. Kyonna kye kiri, it is for the good of our country. For the good of our country. National Unity Platform. Nkiddamu tetugenda kukkiriza kwa Museveni legitimacy. Tugenda kwabika ne Museveni kimafia. Agenda kakasa nti yalina emmundu yawangudde akalulu n'ayogera ebyekisiru. Yes, yagenze wamwanga kivumi n'atta abantu. Can you account for those people? Nobody now before you come here to utter your nonsense and trash. Osobola ku accountingira abantu abo. Tetugamba bya 2031. New Uganda is now. Byonna mu bitukoze now. Ono mugenda kulaba kugyeke nga ziruma nkiddamu. Nobody mau kati kyataasa akimanyi. Nobody mau yali ye Geneva yagendayo. Mukitegera abimanyi. Nobody mau amanyi ekijja. Yensonga lwaki yasoose okukola speech esaba dialogue. Esaba National Unity Platform nti ekwatagane bateese ku transition mu 2031 tufune ni Uganda. Fe tugamba nedda. Tubiganye. Mwabya akalulu. Yes. Mwawangudde with the landslide yafunye 71 twafunye 24. Yes, tukiriza bakulu tetugenda kubawa legitimacy. Tetugenda kugibawa. Mugenda kulaba Munnayuganda ogenda kulaba ku government nga baji rejectinze ogenda kukirabako. Nkugambye essaawa eno mu Uganda omuntu alina okuwa Museveni legitimacy His Excellency Kyagulanyi. Agenda kikola atya? 1 senga atwala omusango mu kooti. Alfonso Winyidolo n'agusala mu favor ya Museveni. Bagenda kati wanagutwala mu kooti bagenda tandika okweyogeza n'ekimu ekyaggisizaamu abantu abo kuli kansole Wisiri Wongoya n'abalala kweyo magini entono ennyo bwetyo baagala bagende mu kooti. Then His Excellency Kyagulanyi atwala omusango mu kooti guli wagutwala mu kooti Alfonso Winyidolo agambe mugende mutereze kino nekino mugende mubiterezemu. Kati beefule nti parliament eyo kyeri mukola eri mu kuteesa ku kiku transition kyeri mu kuteesaako eje emyaka 5 bagimalya mu bateesa transition kumbe ono muyayi ali mu kutubba kutuvuga awo omuntu ajja kuttibwa. His Excellency Kyagulanyi asobola okunyigibwa emyaka 5 mugirabange emitono mugirabange emingi naye mitono nnyo bano ba mafia basobola okumugjawo. Kati okuprotectinga waffe tugamba tutya teri kuwa Museveni legitimacy tubeeraawo. Ekijja kyonna tujja kukifeesinga nga bannayuganda naye tukugamba teri legitimacy teriyo. Mobba bakalulu wano nakugamba ebyokusiriwaza abantu ebyakumaziri generation ziri kati tuli generation ndala mu another generation. Kati Munnayuganda ndowooza okirabye bulijjo kino kye mbagamba nti muzino police endikabaka nga muwakana kati neera muddemu muwakane muddemu emyaka 5 tetugenda kugikuwa Uganda egenda kukyuka. Munnayuganda gula fulaga mission ya fulaga tennatuuka tetunagikola. Mugule fulaga muziteeke mu nju. Nkiddamu mugule fulaga muziteeke mu nju. Tugenda kujjayo fulaga olunaku lwe tugenda okulibalating ensi yaffe. Mugulire abantu bamwe fulaga muzigule muzimale mu maduuka. Mugule fulaga ya Uganda, mugule fulaga ya America, mugule fulaga ya Bungereza muzimale mu maduuka. Tugenda kufuna liberation, tugenda kufuna our stolen victory from these dictators. Wabula tulina okukwata ekibiina kyaffe kyennyini kati tukiteeke ku nnenga. Kati tubagamba teri kulayira. Omwami ono n'okulayira kwa kusembeza kulina kubeera mu mwezi gwa 5 naye akusembeza atugambya mu weeks ezijja ayagala kwerayiza mangu. Then batandika okutupanga mwerayize mangu baleeta ababaka then ekigundi kya Nobati Mau batandika okikuba ku meeza. Kati ffenna tusirwalira okwo kati kasita 2031 agenda kugenda emyaka 5 si mingi nnyo batandika ebyo ebiboozi bakulu New Uganda is now 2031 si mwe abagenda okubeera mu kalulu musaaga. Tugenda mu by elections tetulaba MP agenda mu kooti tetulaba MP agenda okulayira. Mu by election wano tujja kubazaayo ngeziwedde tugenda kubazaayo naye teri ku legitimizinga bubbi bwa Museveni wano.
ebyo tubiganye teri kubwa legitimacy okitegeera ekintu ekyo so ebyoli mu kutuyiya mukulu genda oyiya abalala siffe tubiganye ebyo for God and my country Uganda gula fulaga muziteeke mu nju mugule fulaga muziteeke mu nju tugenda kujja ko Museveni ekyo ebirala sibimanyi n'ekyenkakasa nti dialogue yagiganye avaako na bintu bibiri. One, it is direct international intervention. Ekyokubiri bakiyita domestic uprising. Domestic uprising. Naye nakugambye tuluze eziri wali omuliro gujja nakugambye ekijja kisinga ne dinosaur. Yes, ekijja erabika dragon luyiira oyo tasobola du controlling. That coward is scared. Is scared. That is why batandise okwogerako. Parliament tenatula tebanayogera ku kintu kyonna. Nobody mawutalina kyebaagize. Batandikiddeyo kutulaga mbu transition kakati mu 20 bakulu twegweko olunaku lw'enkya for God and my country Uganda.